Madame Sizakom. Diwana kwa kupida mlanga, saba kunyamba. Abantu banyambe ko kibasobola. Nange ne neyamba kuba almost buli kyange nakitunda. Simanyi lwaki nange kino kiri ku nze, but nsaba kunyamba. Ndi coat up one turkey. Banjanjabye ko kibasobola ku sente ze nnaina ne sente zo zimpeddeko gimazima. President Museveni kubida mlanga kusabu nyambe. It is the final channel B in the no. Amauli lagaliwe saweno. Mwana muwala Evelyne Lagu. Ebintu birungi si birungi. Etaki jali yakwatiddwa mu ddwaliro. Mubadde mu bimanyi wano Uganda. We bakwatira n'emirambo mu ddwaliro. Nene mwana muwala Evelyne Lagu. Ebintu birungi si birungi. Bamubanja emitwalo esatu ejja dola. Nga gino gya bujjanjabi. Bwe badde bamuwaako. Mukasera kano kabaddeyo. Jukira Evelyne Lagu ono yagenda etaki ngagenze kola transplant. Nijukira byali bya kidney ebyo ngagenze kumukyusa nsigo. Era Evelyne yali asazeewo bajje nsigo mutabani we. Society kyeta yagala. Society ngegambo inzo otyo okujja mwana w'omuto ensigo. Bwatuuka eyo bagenda okebera nga ebitundu byonna almost bikoye. Kitegeezaki ndinayo bakujjamu ensigo esobola obutawanirira mubiri guno ogusigadde ne bamugamba asigale ng'akola bagiyita kiramathorope kiramathorope munanvugamu awo supidi akantu kankutte naivu kankutte naivu asigale ng'ajjanjaba ensigo obanga bamujjamu amazzi we batyo mpola mpola wabula ate kati amalege tufuna okuva ettaki alagate ebintu bitabuse. Kati si nsigo yokka n'omutima mulwadde. Kino kye bayita multi organ failure. Awo biba bitandikiriza. Kitegeeza ki? Essaawa yonna. Essaawa yonna bayinza okugamba nti Evelyne. Ate kati yeetaaga kino. Yeetaaga kiri. Kuba kati bagamba okuteeka akuuma mu mutima. Olunaagira nga weetaaga heart transplant. Onagiranga bakugamba liver transplant. Onagiranga bakugamba intestine transplant. Mungeri nyangu omuntu wazalibwa libateeka abali nokugenda. Mungeri yonna abamu boda zibakuba abamu senyego mukambwe n'abali awo abamu embera yonna naye bagamba siko obulamu tasa mukono. Siko obulamu paka kudakiika esembayo. Nabagamba mabega kawo senyiga omukambwe yansula mu kiyigo mu butuufu nali nsiibudde. Sifunangako kutya mu nsi ng'okwo. Nakkiriza ne mmanya nti kati nkola ki? Ngenze Katonda nazza bibye. Bano we nkugambira nti masiki yo giteekeko. Nabagamba nze sikyayogera nga sirina masiki kakibe ki? Siyinza kwogera naawe. Nga sirina masiki obanga tolina eyemboozi ebeeganye. Gana mawulire no gakutuusibwako Dreamline Pictures 256 bakafuluwa okuba ebifaananyi. Ng'olumu tutambula ne bannaffe abakke Garden Grove College Buddo. Essomero eryo erya secondary osobola okugendayo gwe yakamala S1 osobola okugendako mu ssomero eryo n'olaba bwe kinaabeera. N'otandika obulamu bwo obuddako. Omugalo twagakutambulako ndowooza tuuzaayo ennaku 9. Tuyinza oba tubuzaayo 9 or 10 tomanya naye online bakkiriza okusaba ebifo enamba z'essimu oziraba bakubireko olabe ki ekigenda mu maaso kansooke nkwe Evelyne kati President Museveni nkubira omulanga nkusaba onyambe Kande Salim Saleh Prime Minister Mchala Mtuzo Peace Mama Fina Manarisa naye anyamba kukyasobola. Bonna ne bestasobodde kumenya manya. Zenga zisina kyensigaza ne bungamba genda ku airport wadde buno. Simanyi we ntandikira ate ne bungamba genda Uganda era simanyi we ntandikira. Wano eddwaliro bankutte kubanga babadde bampa treatment ate bachansi janja bakuba nagenda n'ekizibu kya kidney ne basangamu ekizibu ky'omutima. In fact nga bagala kuteeka mukanda mu mutima. So
saba kunyamba banange fa nyambe mwenna asobola kunyamba wano already kati bamalye mitwalo $300 edwa yote basobola kontanga sibasasunde sente zaabwe nange sikyalina ke nina kubandwa de banga dena it's been 2 years simanyi lwaki nakiti kunza naye munyambe banange fa mama na nachove muli asobola okunyamba nyambe Fande Salim Saleh, bakama bange babaddeyo okumala weeks bbiri eggulu nga basaba ku appointment okulaba naye tebasobodde era ne bakomawo e Kampala naye babadde bagezaako okunyamba nange nsaba munyambe bannange yanze Evelyn Lagu asabye obuyambi bannaye bakowodde ku buyambi mumodduukirire Evelyn yeetaaga obuyambi bwammwe Nawe ali eyo muwagizi we jukira omukyalo ono muyimbi muzanyi wa bina Uganda embeera mugimanyi gyabaddemu mu butuufu alwalidde ebbanga ddene abadde ku ndiri ebbanga ddene kitegeeza buli kamu kaalina era nga wakugambye mu buli ke yali alina yakatunda nze nalwala weeks bbiri naye nze nyinza okunnyonnyola era otira Katonda bannaye Fe mu Uganda tubeerawo ku mmere ya leero. Nalwalira weeks bbiri nakalira. Mu weeks bbiri era amakweyongerayo ya kusatu ya kuna. Nanitandise nange okuba ku mulanga. Awo osaasira bannaffe abali mu lockdown. Osaasira abayimbi abadde mu lockdown ku mirimu gyabwe. Kumbi myaka ebiri. Osaasira ababooda abatakisi ne bakusiba emyezi esatu. Ng'ate abo be bantu abafuna obusente bwa mmere ya leero buli lunaku. Olaba zannero weeks bbiri zaamukamula. Kitegeeza ebintu tebiba byangu. Ebintu biba si byangu. So Evelyn Lagu, nsobola okumutegeera waakoowoola ebikonge ebinene. Ndi bannaaye mu nnyambe, bannaaye mu nnyambe. Mu butuufu, mwe mwasigaza ku ssente. Musobola okuyamba Evelyn Lagu. Naye obuyambi obusinga Sala kubatulabye kubagagga abagenze ne ssennyiga omukambwe nga ssente zonna zirina naye n'atema kitegeeza obuyambi bw'ensimbi nga buli kuba kati eddwaliro limukutte annaye yekuba omunaku tekya akasente kaali kasonde abazungu bakalidde Kibinyo. It is the final channel being there now. Nyongero kujukiza antino. Amawega nunga kutusiba kwa Dreamline Pictures 256. Baka furubo kube bifananyi. Wamune ke Garden Grove College wudo. Esomere yo gwe. Alimu yesu wano. Genda yo sabe chifo. Otaandike nabo secondary yo. Tojia kwe jusa. It is the final channel. I'm out. Aha, aha, I'll not be cut out in your poo-hoo. Aha. Kata ni kawutam di sifiri munchanjula. Teke mikono wagulu ngamba mwengula. Hipo kusanse burade kadi musidula. Vamo kubo, kwe heta na kula hula. That I'll not be cut out in your poo-hoo. So get it. Nakasukala ini, katonda yanyanukula. Beni nyakusitia jendulu yanyanukula. Hallelujah, gobu sumba mulila. Praise God, mukama yanyanukula. I said I'm on the kota in your puhu. So get it, the Lord is my shepherd. Manika katonda, bamasika kubo yongalipanga. Wasike katonda mu, bamasika kubo yongalipanga. Kiriza wukiriza, who gonna kiss to the beat? Lord God, who got the keys to the money? Lord God, who got the keys to the firm? Lord God, kiddies, I got all the one yakola. Yakuba hiti ba muite Illuminati Zenemede Kadonanga Putin ku Russia Nemede Kadonanga Museveni ku Uganda Siriba Tanga Robert Mugabe ku Zimbabwe Niku Defiance Woko Tuwaka Yakana Ndiwa UPC wa Daniel Mye Yatonda Ndimbi the Green Siva Mumusive na iwe nduko kola nga sura kaka sati kayero I will not be cut in your puhu Jawa Samura hip hop mpaka ibo nakiriza
musumba mbulila. Praise God, mukama yanyanukula. Manika katonda, bama sike kubo yongali panga. Wasike katonda mu, bama sike kubo yongali panga. Kiriza mukiriza, who gonna kiss to the beat? Lord God, who gonna kiss to the money? Lord God, who gonna kiss to the fam? Lord God, kiriza mukiriza katonda wajakola. Obuwanguzi bwange manyiga katonda, nkonkonye chigoma nawe chikusunda. Benayamba banvamu bafala bantunda, naye katonda omulamu nze ye yanunula. Nabakaliza chokanga bote banjakaliza, nakola birungi naye bichabu bye bansasula. Ne banninyirira ne banfuula ekitakasa, naye amanyiga mukama matundi wakulu. Beninya ku stage ndulu matuba kuba. Haleluya, komusumba mbulila. Praise God, mukama yananikula. Awo noni koto ilio kuhu. Eye ba ifragamando derikito. Manika katonda, bama sike kubo yongalipanga. Wasike katonda mu, bama sike kubo yongalipanga. Kiriza mu kiriza, who gonna kiss to the beat? Lord God, who gonna kiss to the money? Lord God, who gonna kiss to the fam? Lord God, kiriza mu kiriza katonda wajakola. Aha, aha, I'll not be caught up in your poo-hoo. Aha. Katandika utamdi sifiri munjanjula. Teke mikono wagulu ngamba mwengula. Hipo punsanze mwrade kati mositula. Vamo kubo kwe heta na kula hula. That I'll not be caught up in your poo-hoo. So get it, get it, get it. Nakasukala ini katonda yanyanukula. Beninya kusteje ndulu yanyanukula. Hallelujah, komusumba mbulila. Praise God, mukama yanyanukula. I said I'm on the koto in your puhu. So get it, the Lord is my shepherd. Manika katonda, bama sike kubo yongalipanga. Wasike katonda mu, bama sike kubo yongalipanga. Kiriza mu kiriza, who gonna kiss to the beat? Lord God, who gonna kiss to the money? Lord God, who gonna kiss to the fam? Lord God, kiriza mu kiriza katonda wajakola. Ya kuba hiti ba muyite Illuminati. Nze nemede katona anga Putin ku Russia. Nemede katona anga Museveni ku Uganda. Siri batanga Robert Mugabe ku Zimbabwe. Niku defiance woko tuwaka ya Ghana. Ndi wa UPC wa Daniel Arimye ya Tonda. Ndi mbi the green siba mumusive. Na iwe nduko kola anga sula kaka sandi kayero. I will not be caught in your puhu. Njawa samula hipo kupaka yu na kiriza. Hallelujah, gomu sumba mbulila. Praise God, mukama yanyanukula. Manika katonda, bama sike kubo yongalipanga. Wasike katonda mu, bama sike kubo yongalipanga. Kiriza mu kiriza, who gonna kiss to the beat? Lord God, who gonna kiss to the money? Lord God, who gonna kiss to the fam? Lord God, kiriza mu kiriza katonda wajakola. Obuwanguzi bwange manyiga katonda, nkonkonye chigoma nawe chikusunda. Benayamba banvamu bafala bantunda, naye katonda omulamu nze ye yanunula. Nabakaliza chokanga bote banjakaliza, nakola birungi naye bichabu bye bansasula. Ne banninyirira ne banfuula ekitakasa, naye amanyiga mukama matundi wakulu. Beninya ku stage ndulu matuba kuba. Haleluya, komusumba mbulila. Praise God, mukama yananikula. Awo noni koto ilio kuhu. Eye ba ifragamando derikito. Manika katonda, bama sike kubo yongalipanga. Wasike katonda mu, bama sike kubo yongalipanga. Kiriza mu kiriza, who gonna kiss to the beat? Lord God, who gonna kiss to the money? Lord God, who gonna kiss to the fam? Lord God, kiriza mu kiriza katonda wajakola.